Mbalamusizaako nnyo ba mikwano, mwebale kukola, mwebale ku followinga Sophie. Nsiima ba mikwano, mwebale kugumira mbeera. Teri mbeera ya lubeerera. Kantumireko ku mikwano gyange, omunfollowinga Kamiyat binti Salimu Omani, Evelyn Natulinda Omani, Jane Omani, Neigaga Madina, Nairobi, Peace Prose Dubai, Amina Hassani Omani, Nikki Morini Saudi Arabia, Saria Saudi Arabia, mulongo babiri wa Bobby, mulongo babiri owa Bobby, tuli ku People Power, teri kuzikiza. Irene Saudi Arabia, Pretty Queen Dina Saudi Arabia, webale kola baby girl, Sister Blessing, webale gumira mbeera, Jackie Petra Neigaga Saudi Arabia, webale kola chikwano, Manji Eridobola, webale kola, Mwanika Saumu, webale kola ba mikwano, mwebale kugumira mbeera ba mikwano, tukole tuleme kweyingiza mu bintu ebitatugasa bannange. Leero ku nsonga leero endeese tuleme kubeera ku bintu ebitatugasa. Obeera like n'emikwano, beera n'emikwano ekukugasa, emikwano egikwongerako, okitegeera, beera n'emikwano egikwongerako, so that waliwo emikwano, waliwo lw'obeera mu kizibu, waliwo lw'obeera mu mbeera nga like weetaagako omuntu akuwa ku advice, waliwo obeera mu mbeera nga weetaaga muntu akukulinga down, okitegeera, waliwo lw'obeera mu mbeera nga kwegamba weetaaga omuntu akubeererewo, nga weetaaga omuntu akubeererewo. Tubeere n'emikwano nga waliwo kye gitwongerako, nga gitubeererawo buli mu mbeera. Tuleme kubeera ku bintu ebitatugasa, like bino WhatsApp groups, bannange tubeere mu WhatsApp groups naye ng'oli mu group ekugasa, si kubeera mu group like bintu byakukuba mboozi ebyo twabivaako, twebeereremu bannange, tunoonya kubeera bulungi, tunoonya kubeera na future nnungi. Buli lw'otuulaawo lowooza ekintu ekikwongerako, okitegeera, buli lw'otuulaawo lowooza ekintu ekikwongerako. Nkoze bwenti, mbadde bwenti, nkoze ntya okweyongerako, nkoze ntya okuva mu mbeera eno gye ndimu, mukitegeera ba mikwano, nkoze ntya okuva mu mbeera eno gye ndimu. Like okufuna bano abasajja boyfriend, husband, funa omuntu akwongerako, funa omuntu akurespectinga, funa omuntu akuvaluinga, okitegeera, funa omuntu akuwa ku magezi, funa omuntu akuwa ku magezi. Bannange si kubeera nti okubeera ne friend, okubeera ne boyfriend, okubeera ne husband nti kukuwa sente. No. Nze ne wompa advice nti Sophie, you're doing this but it's not good, better to do this, okitegeera, ekyo kiba kinkolera, kiringa omuntu like buli lunaku n'akuwa emiyembe, tompa miyembe buli lunaku, naye mpa ensigo, mukitegeera, mpa ensigo, so that eti ensigo gy'ompadde nja gisimba nfunemu ekingi, okitegeera, nfunemu ekingi, okusinga wonampa emiyembe 2-3 nzirya teziggweewo, mukitegeera. Eyo advice, nze ompadde advice oba ompadde kinene nnyo, kiringa like okubeera n'omuntu nti ali mu buzibu, oba talina mulimu, gwe n'omubeererawo n'omugulira emmere n'omuba buli lunaku 1,000-1,200 nti gula emmere. No, tuula n'omuntu oyo omugambe nti you know what, nkuyambye, nkuwadde emmere kino neki, wabula nkuwaddeyo $5,000 oba nkuwadde $3,000, tandikawo business. Bwakubuuza ate nkole business ki, mubuuze gwe mu bulamu bw'osobola business ki, muwe advice. Yes, muwe advice, kola business eno bweti, yiga okusevinga, yiga okukola bwoti, yiga okubala. Leero nfunye 1,000 ndiddeko 5, saving 5, okitegeera. Oba omukoledde kinene nnyo than okumuguliranga emmere, okumuwanga essente buli ky'obuli lunaku, okitegeera. Gwe omuwadde capital oba osinze, oba okoze kinene nnyo mu bulamu bwe. Eyo business ejjagenda okukola ejja mwongerako kinene, ave mu eno embeera gy'abaddemu,
okitegeera naye newonamuwa emmere nomuwa sente buli lunaku ajja kulya akute era akweyanze esente azikose ziggwewo mukitegeera si kubeera nti buli muntu abadde ne friend we oba abadde ne boyfriend nti twagala sente no nze newembeera naawe as a boyfriend as a husband naye nga tonyongerako nga totuulako nange nompako advice as your lover oba totuulako nange nompako advice as your friend as your best friend oba as your friend tukitwale bwetyo oba toli kyamakulu gyendi nze wendaba oba tolina kyamakulu gyendi mu bizinesi yange waliwo ebinsumbuwa gezaako okutuula nange at least ompe ku magezi wenkubuuza mukwano oba si friend wange waliwo ekinsumbwa kyonna kino advice gyompa enkolera kinene nnyo eyo advice gyompa enkolera kinene nnyo than okumpa sente okitegeera than okumpa sente so bamikwano tubeere mu bintu ebitugasa beera mu kintu nga kikugasa beera mu kintu nga kikwongerako si kubeera mu kintu naye ng'odda mabega olina emikwano mingi naye tewali mukwano akubeererangawo buli mu mbeera teri mukwano atuulako naawe n'akubuulirako munange tukoze tutya okubeera obulungi tukoze tutya okuva mu mbeera eno gye tubaddemu wobeera ng'oli mufumbo beera ne mukwano gwo naye ng'akuwa advice si kubeera na mukwano gwo oli mufumbo omubuliddeko ekizibu munange bba wange yankoze bw'ati noba noba avaayo oyo si mukwano gwo my friend oyo si mukwano gwo omulungi ajja kukutuuza akugambe you know what omusajja wabanga akoze bw'ati first cooling down gwekola gezaako okukola ebyayagala gezaako okukola ekyo kyakugamba tulabe what next okitegeera okunoba si ye solution noba nga olemereddwa ng'ogezesaako buli kimu omanyi bano abasajja waliwo bwe tulemeredde n'obeeraawo n'ogumira buli mu mbeera naye nga osika omugwa naye nga tegujja okitegeera n'okita so tubeereko n'emikwano ezitugasa olikola mu kiyumba embeera erikuyitirirako olina mukwano gwo mukifo mukwano gwo kwakugambe munange kola bwoti okole bwoti oyo mukwano gwo just ali kugamba nedda va mu kiyumba kyusa ekiyumba nedda kyusa ekiyumba no mukwano no my dear tewali kiyumba kirungi buli muntu ali mu kiyumba alina ebimunyigiriza alina ebintu ebimunyigiriza nga y'omuntu naye just oguma bugumi just endure everything so that you can succeed your desires mukitegeera tubeera n'ebigendererwa gwe omuntu obeeraawo mbw ate katono kati kankyuse ekiyumba katono bwe kati kankyuse it means tolina kintu ekyakuleeta ku kyeyo tolina kigendererwa ekyakuleeta ku kyeyo bannange woyirinya ennyonyi nodda eno ku kyeyo obeera n'ekigendererwa ekikuleese tetwanyumirwa kulinnya nyonyi nti katulinye ku nyonyi gwonyumirwa okulinnya ennyonyi oba gwonyumirwa okukyusa ensi nti kati mbadde mu Oman njagala gendako Saudi mbaddeko Saudi kanjagala gendako Dubai gwe tolina kigendererwa gwe just ozunza buzungu oyagala just kutuwalinga gwobeera ng'oyagala kutuwalinga naye omuntu alina ekigendererwa beera mu kiyumba so long as they pay you your salary ekyo ekikulu nga bakusasula sente zo gumira buli gezaako okuguma bannange si buli omu ali mu kiyumba mwe mutulaba kunyirira mutulaba kugejja naye waliwo ebitunyigiriza naye weesige Katonda buli mbeera ejja saba Katonda nti Mukama Katonda kino nkikukwasizza mu maaso go nkikukwasizza mu mikono gyo nze sirina solution yonna sisobola kikontrolinga wabula gwe gwosobola okikontrolinga gwosobola okimalawo Mukama ndwanira kino ekiriwo Katonda ajja kukyusa embeera mukitegeera Katonda ajja kukyusa embeera
banange tuleme kubeera mu bintu ebitatugasa, tuleme kubeera n'abantu nga tebatugasa. Mukitegeera, beera n'omuntu naye nga waliwo kyakwongerako, si sente nti akuwe sente nti munaye Sophie genda ogule olugoye, genda ogule ploti. No, advise kyekikulu. Advise. Thanks for watching me, my dears.